Omusajja bw'ayagala aba ayagadde. Wangi. Omusajja bw'ayagala aba ayagadde, ne bw'agendawa asigala dda wewamu wabantu nti akomawo nti Ate wano kye wenkomawo, kituufu. Ekitali ku mukazi. Omukazi ye bw'aba- Naye koogere bulungi, omusajja bw'ayagala aba ayagadde, ne bw'alagawa. Ne bw'alagawa. Ne bw'alagawa amanyi bwadda ku center. Naye omukazi, omukazi bw'agenda Oba kye bagamba awo. akomawo ne complaints nnyingi nnyo. Kati era Guy oyinza okuba nga oli guy yabadde okyegedde Era kwogere nga wae bulungi, era kwogere bulungi, abasajja tetukyawa. Ah, Si kibadde otegeeza? Waliwo okukyawa nedda. Omusajja bw'aba ayagadde omukazi omu, amwagala n'agamba nti nno oyo Ono ewange. Ye wange. Ayina bino, akoma wano. Etakomawo nga kulangira Weebale byasanze nnyo. eri. Naye omukazi bw'avaawo n'agendako eri, ayinza okusangayo ebintu nga binene, N'akomawo. N'akomawo ng'alaba gwe oli small cylinder, nga ye ayagala evwe. Awo N'atandika okulangira kati gwe kampolereze tokyalina ku vibe. bakazi. Kizibu nnyo omukazi ogenda n'asanga ebyakula bitya nga gwe ge yatongoza mu mutima gwe, n'agamba nti akuddukako. Ate Ate tadduka. Ajja kujja. Tadduka, pati kyagamba. Tadduka, Tadduka, naye akomawo. Ne complaints nga nnyingi. Akomawo Nnyingi nnyo. n'obugambugambo. Otandika okugira oti Oba nfuna. Okuba saluti kumukumu. Naga ekikulu ate ojja nnyo, ate bw'onaagira togenda kumalako. You understand? Gwe nkumanyi wa kati Awo obuzibu bwe bubeera kuba abasajja naturally Kubanga yasanze soft touch. Aha, kati akugamba wa kati mbw'otandise onkangatiisa. Abasajja Ogenda naturally nkumanyi gwe ogenda.